إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Abulugana mwenna bebitiibwa ku mikutu gyaffe egy'enjawulo, amasomero gaffe ag'enjawulo, kiraasi zaffe ez'enjawulo, abuluganda b'emikwano, abuluganda mu ddiini ya Allah, mu nzikiriza eyaffe ey'Obuyisiraamu, mbaka gye yatugira nayo Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenna gye muli ab'ebitiibwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala, barakallahu fikum. Tuzze n'omusomo gwaffe nate biidhinillahi ta'ala, ogukwataganako kujjana ya Allah tabaraka wa ta'ala n'omuliro gwe oguyitibwa silsilatu durusin hawla aljannati wan nar, olujegere lw'emisomo egikwataganako kujjana ya Allah azza wa jal n'omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala. Tiwerabira twatandika n'omuliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala, era nga twakalaba lectures 15 ezijjudde. Olwaleero biaunillahi wa biizzatihi tabaraka wa ta'ala, tugenda okukwatagana ne lecture ey'16 biiznihi tabaraka wa ta'ala, era nga omutwe gwayo biiznillahi ta'ala lecture ey'16 omutwe gwayo gugamba a'zamu jaraima alkhalidina fi nnaari, amazambi agasinga obunene oba obujirimu, okiwulidde obujeemu obusinga obukulu obusinga obunene obw'abantu abagenda okubeera mu muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala obugenderevu n'obugenderevu ebbanga lyonna. Omutwe ogwo biaunillahi tabaraka wa ta'ala wa biizzatihi, tugenda kubeera nga tugula bakate durusun, emisomo egy'enjawulo gijja kubeera nga gigenderera, tugenda kubeera musomo gumu wansi w'omutwe ogwo, wabula emisomo gigenda kuwera ku biiznillahi ta'ala. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. A'zamu jaraima alkhalidina fi nnaari, abantu bano abagenda okubeera mu muliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala obugenderevu n'obugenderevu, definitely waliwo bye baakola, waliwo bye baagwamu. Allah azza wa jalla mwagenda okuyisiza okubeera nti abateeka mu muliro gwe, abateeka mu kkomera lye obugenderevu n'obugenderevu, nga tebalina ssuubi lyonna lyakuvaamu, nga tebalina ssuubi lyonna lyakuwona maaso g'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Na'udhu billah, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atutaase okubeera mu bantu abafaanaganako bwe batyo. Naam, tugamba wabillahi tawfiq barakallahu fikum nti laqad atala alqur'anu fi tibyani jaraima alkhalidina alladhina istahaqu biha alkhulud alladhina istahaqu biha alkhulud fi nnirani. Qur'ani ekitiibwa badduba Allah tabaraka wa ta'ala yatwala ebiseera biwanvu ng'ennyonnyola, yatwala obudde ng'ennyonnyola, amazambi ago ng'ennyonnyola obujeemu obw'abantu abagenda okubeera muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala obugenderevu n'obugenderevu ge baakola. Allah azza wa jalla mwagenda okuyisiza okubeera nti ababonereza mu mbeera efaanaganako bw'etyo. Wa nahnu nazkuru huna ahammaha, tugenda kkoona oba tugenda kwogera ku bisinga obukulu. Okiwulidde bulungi, tugenda kwogera oba tugenda kkoona
kubisinga obukulu. Awalan ekisookera ddala mu mazambi agagenda okubeeza abaddu ba Allah tabaraka wa ta'ala mu muliro, basiraanireyo obugenderevu n'obugenderevu, balaja n'okubafulumya nga waapi. Okiwulidde? Ekisookera ddala al kufuru wa shirku, ekiyitibwa obukafiiri n'ekiyitibwa obushiriku, okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala, oba okwenkanyankanya ow'ekitiibwa Allah azza wa jalla n'omwenkanyankanya n'ekitonde mu bitonde bye, oba okwenkanyankanya ekitonde, tuli ku shiriki bwe tunnyonnyola, okwenkanyankanya ekitonde n'okyenkanyankanya ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa barakallahu fikum. Naam, faqad akhbarana alhaq tabaraka wa ta'ala, owekitiibwa Allah azza wa jalla nga mumanyage mwemuli eriyitibwa alhaq, yatunyonnyola dda, owekitiibwa Allah azza wa jalla yatubuulira dda, anna allazina kafaru, nti mazima ddala abakaafu Allah azza wa jalla yatubuulira, yatunyonnyola nti mazima ddala abakaafu oba abakafiiri abashiriku, yunaadawuna indama yakununa finnaari, bagenda kukoowoolwa ekiseera kye banaabeera mu muliro, oba nga bamaze okuyingira omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala, bagenda kukoowoolwa. Fayuqaalu lahum, bagenda kugambibwa nti inna maqatallahi lakum a'zam min maqtikum anfusakum, mazima ddala okutamwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naam, detestation oba hate, okutamwa kwa Allah azza wa jal, okulaba obubi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwana watu kwe kusinga obunene oba kwe kusinga, mimaktikum anfusakum, okusinga mwe olwaliro bwe mweraba obubi kati, emyoyo gyammwe bwe mugiraba obubi, okusinga olwaliro emyoyo gyammwe bwe mugitamiddwa, bisababi kufrikum bil imani. Ekyo nno nga nsonga ki Allah tabaraka wa ta'ala lwaki yasinga okubeera nti abatamwa abalaba bubi? Okyolidde bulungi, olw'ensonga nti mwakafuwalira obukkiriza, amakulu mwakafuwalira obwekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala, amakulu mwagaana okukkiriza obwekitiibwa Allah azza wa jalla, n'ombaka we n'olunaku lw'enkomerero n'ebitabo bye n'okugera kwe ne bamalayika be, mwagaana obikkiriza. Okiwulidde bulungi, amakulu mwagaana okukkiriza obwekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Thumma bayyana anna khuludahum finnaari, oluvannyuma obwekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala n'atunnyonnyola ng'atulaga nti okubeera kwabwe mu muliro ne basiraanirayo, okubeera kwabwe mu muliro nga bagenda okubeeramu obugenderevu n'obugenderevu, innama huwa bisababi kufurihim wa shirkihim, ekyo nno kijja bwe kityo lwaki? Olw'obukafiri bwabwe n'obushiriku bwabwe bwe bapurakitisinganga nga bali ku dduniya, oba bwe babinkirangamu oba bwe beedibagirangamu nga bali ku dduniya. Allah azza wa jalla agamba nti inna allazina kafaru yunaadawuna, mazima ddala bakaafu bagenda kukoowoolwa, lamaqtullahi akbar min maqtikum anfusakum, okulaba kwa Allah tabaraka wa ta'ala obubi jemuli okugaba okutamwa kwa Allah azza wa jalla, obutaagala bwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwana watu bwe businga obunene okusinga olwaleero, bwe muli nti emyoyo gyammwe mugyegaana, emyoyo gyammwe mugyevuma, okusinga olwaleero bwe muli nti emyoyo gyammwe kati muwulira nti mugitamwa, temugyagala. Lwaki? Idh tud'auna ila al-imani fatakfurun, ebiseera bye mwakoowolerwangamu okubeera nti mukkiriza owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala, fatakfurun, ate ne musalawo okuwakanya ne mumuwakanya owekitiibwa Allah azza wa jalla, ne mumukafuwalira ne musalawo okubeera nti you prefer obukafiiri ku bukkiriza, na'udhu billah. Qalu, bagenda gamba, rabbana ayu mukama waffe, amattana thnataini wa ahyaitana thnataini, owekitiibwa Allah otuse emirundi ebiri, otutuukidde kati wano, naam, tufudde emirundi ebiri, ate n'okulamuka era otulamusizza emirundi ebiri,
Naam, wetutuukidde wano, wetuli wano, tuyitidde mu kufa kwa mirundi ebiri, tuyitidde mu kulamuka kwa mirundi, oba tuyise mu kufa kwa mirundi ebiri, tuyise mu kulamuka kwa mirundi ebiri. Kakati fa'tarafna bidhunubina, tukiriza mazambi gaffe, tukiriza weaknesses zaffe, tukiriza mbutufu twali bali azamanya. Fahal ila khurujin min sabil, kati waliwo esuubi lyonna erifuluma muliro guno mu bibonerezo bino mu kkomera lino wanaabaawo essuubi lyonna, waliwo essuubi lyonna otulaganyisa nti tusobola okufuna kacyansi ne tuva mu muliro guno. Dhalikum biannahu idha du'iya Allah wahdahu kafartum. Allah abagamba ati muli bakubeera mu muliro guno, muli bakusiraaniramu, ebibonerezo bikyeyongera. Kugamba bana abayayi bana abogerera firimu bagamba nti katandika butandisi. Allahu akbar, Allahu akbar, nga wano batandika butandisi. La hawla wala quwwata illa billah. Saba Allah subhanahu wa ta'ala fenna tutaase omuliro gwe, ataase bakadde baffe omuliro gwe, ataase abaana baffe omuliro gwe, ataase abaisiraamu bonna omuliro gwe w'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah bagamba nti bwe mutyo mwako w'olwanga okudda eri Allah subhanahu wa ta'ala, okukkiriza Allah azza wa jalla omu yekka, okiwulidde naye nga mukola mutya, kafartum, nemuwakanya, nemuwakanya, nemukafuwala, okiwulidde, wa in yushrak bihi tu'minu, ate nga bwagattibwako w'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala mu bintu by'obushiriku mu kumugattako ebyobukafiri byokumuwakanya byaki, nga wumusanyuka. Okiwulidde bulungi, nga wumusanyuka. Aye eri endala gye twalabako egamba nti idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Allah bwayogerwako omu, tawhidi bwayogerwako, enzikiriza entufu bwesomesebwa, ng'emitima gibe sisiwala, abaliwa abatakkiriza lunaku lwa nkomerero, abashiriku, abakafiri, abannanfusi abatakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha dhukira alladhina min duni, ate ebirala ebitali Allah azza wa jalla lubaale, ebirala ebitali Allah azza wa jalla obuwangwa, ebirala ebitali Allah subhanahu wa ta'ala amasabo, amasiro n'ebirala, nga bwe byogerwako idha hum yastabishirun, ng'obalaba basanyufu okukamala obukamazi. Subhanallah, kati wano Allah subhanahu wa ta'ala kyabagamba nti ebintu wa in yushrak bihi tu'minu, ate nga Allah bwagattibwako mu biseera byammwe emyali nga ku dduniya mwana wattu nga mukkiriza, falhukmu lillah alaliyi alkabir, kati nno olwaleero okulamula kwa Allah subhanahu wa ta'ala oyo wa waggulu omunene ow'ekitiibwa Allah azza wa jal. Eyo nno suratu Ghafir aya ya namba 10. Naam. Wahaddathana alhaqu tabaraka wa ta'ala, bwatira Allah natunyumiza ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala anna khazanata nnaari, nti mazima ddala abakuumi b'omuliro, yas'aluna alkuffara inda wurudihim annaara qailin, bagenda kubuuza abakafiri inda wurudihim annaara, kugamba webaliyingirira omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala, qailina nga babagamba awalam taku ta'tikum rusuluna bilbayinat, awalam taku ta'tikum rusuluna bilbayinat, mumwabaki ababaka ba Allah tabaraka wa ta'ala tibabajira n'obulungamu n'obubaka bwa Allah azza wa jalla n'obwoyorefu, okiwulidde bulungi, n'okunnyonnyola okutagambika. Suratu Ghafir namba 15. Wali yali mu suratul mulk, jukirawo bulungi tewerabirawo. Bagenda kubabuuza batya? Bagenda kubabuuza alam yatikum nadhir, omutiisa teyabajjira, omutiisa teyabajjira, mu suratul mulk okiwulidde. Kakati fayakunu aljawabu, okwanukula kugenda kubeera kutya nga bamaze okubuuzibwa bwe batyo abantu b'omuliro abagenda okubeeramu obugenderevu n'obugenderevu. Naam, bamaze okubuuzibwa bwe batyo, okwanukula kwabwe kugenda kubeera kutya, annahu mustahaqu nnaara, baasaanira omuliro ogwo
oba bayingira omuliro ogwo bisababi takdhibihim al mursalin, nga balaga nti ekyabayingiza kugamba bisababi takdhibihim al mursalin, nsonga yakulimbisa babaka abava eri Allah subhanahu wataala, ababaka ba Allah azza wajal, wama jau bihi, nebyo byebajja nabyo bagenda kwanukula batya, qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna waqulna ma nazzala llahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Allah akbar, suratul mulk aya ya mwenda, bagenda kwanukula nga bagamba nti bala mukama waffe bakama baffe bannange katubabulire ekituufu, kale katuogera amazima mu butuufu ababaka batujira, mu butuufu abatiisa batujira, kireka bulungi, bala qad jaana nadhirun, omutiisa ye yajja, twamulabanga twamuwuliranga byayogera, fakadhabena, kye twakola ne tulimbisa ne tugaana okukkiriza, waqulna ma nazzala llahu min shay'in, nga tugamba nti ezo story ebyo biwani tewali Allah kiyassa, apana naki kujiri kwejiriisa naki mulogo mubbi muyaye note kiwani ne ebyo byetwalingamu, okiwulidde kati Allah afundikira ng'agamba in antum illa fi dalalin kabir, mulimba nammwe mwali mbubuze obwewali nnyo, okiwulidde bwe babeere nga chansi mwagifuna ne babajjira ne muwulira ebigambo byabwe, lwaki temwakkiriza, lwaki kiki ekyabalemesa okukkiriza, okiwulidde الله أكبر الله أكبر. وقال في المكذبين بالكتاب المشركين بالله أتى الله سبحانه وتعالى ناتوغامبا وبنا يوغيرا كبالين بيسا أبالين بيسا كتابه وكتابه الله عز وجل وبيتابه بي المشركين به أبا مغتك وكتابه الله تبارك وتعالى أبو غيركاتيا الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا mazima abo bonna abalimbisa ebitabo byange oba ekitabo kyange, wabima arsalna bihi rusulana, nebyo byenatuma nabyo ababaka bange, fasaufa ya'lamun, bajja kitegeera, fasaufa ya'lamun, bajja kumanya, bajja kikombako. Allah agamba subhanahu wa ta'ala nti idhil aghlalu fi a'naqihim wassalasilu yushabun, ekiseera ebikoligo bwe biribeera nga biri mu nsingo zaabwe n'enjegere nga basibiddwa agayegere agamaanyi oba agajegere agamaanyi, yushabun, nga bawalulwa, naam, nga bawalulwa, bawalulwa ku feesi zaabwe, bawalulwa ku migongo gyabwe. الله أكبر الله أكبر. نعم الله قال سبحانه وتعالى انت في الحميم ثم في النار يسجرون, بقينا كبيرا ممزي بقينا كبيرا ممزا قول ويجي نغا قوشو كفوبو في أكامارو بكامز بقينا كبيرا كنيوان قوكو قوشو كفوبو في جيبا قيندو كبيرا جيبا باوو كنيوان يوتي تلتبان جيبا باريترا أكيندو قطلنا مبتلو زبواتي خلاسي مماليلا okubeera nti olususu lwonna maaso gonna nga gatutika butulisi, subhanallah subhanallah, okiwulidde amazzi ago ge bagenda okubeeramu bwe gati nga bali mu muliro gwa Allah tabaraka wataala, yusjarun, nga basibiddwa, okiwulidde buli nga basibe bali mu makomera, okiwulidde bali mu komera. Allahu akbar, saba Allah tabaraka wataala atuwe emitima egitya bannange tulongoose naye bino bye tugenda mu bino. Allah wallahi sibyago agamba tabarak wa ta'ala nti thumma qila lahum aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, oluvanyuma bagenda gambibwa nti bobe mwagattanga oba bye mwagattanga ku Allah tabarak wa ta'ala byo biriwa, bye mwasinzanga ebitali Allah azza wa jalla byo olwaleero biriwa, bagenda kwanukulanga bagamba batya, qalu dallu anna, bagenda gamba nti wallahi titubirabako olwaleero byatubuzeeko dda, okiwulidde bulungi bagambibwe batya, bagenda gamba bo bennyini nga be bagamba bal lam nakun nad'u min qablu shay'an. Allah akbar
babitaddemu n'ekiwaani, babitaddemu n'okulimba, balowooza nti kati okulimba kukola, balowooza nti eby'ekiwaani bikola. Okiwulidde bulungi? Batandise okwegaana. Bal lam nakun nad'u min qabilu shay'an. Bannange ffe tetwakowolanga birala, nga tuli mu dduniya bannange tetwesinza birala, naye nga nabo bennyininnyini wallahi bakimanyi bulungi nnyo nti gubasinze, gubamezze. Okiwulidde bulungi? Allah agamba tabaraka wa ta'ala nti kadhalika yudhillu llahu lilkafirin, bwatyo nno Allah azza wa jalla bwabuza abakafiri. Dhalikum bima kuntum tafrahuna fi lardi bighairi lhaqi, mufune mwenje, you do enjoy the punishments, mufune ebibonerezo bya Allah tabaraka wa ta'ala, mufune azabu za Allah azza wa jalla. Okiwulidde bulungi? Lwaki? Olw'okubeera nti mwalinga ku dduniya nga musanyuka sanyuka bighairi lhaqi, nga temulina na raiti esanyuka sanyuka. Okiwulidde bulungi? Temulina raiti ya kusanyuka sanyuka na kweyagala yagala na kwepampalika pampalika ku mateeka ga Allah azza wa jalla mu ngeri efaanaganako bw'etyo. Wabima kuntum tamrahuun, era mubonerezebwa olw'okubanga mwalinga ku dduniya nga mutambula mweyagala yagala, muzimbirazimbira kubakkiriza kubaddu ba Allah tabaraka wa ta'ala. Tamrahuun, okiwulidde bulungi? Jukira nti owekitiibwa Allah azza wa jalla ekyo nakyo yakitugaana kinene nnyo, kibaita almarah. Okiwulidde? Allah yagamba subhanahu wa ta'ala nti wala tamshi fi lardi marahan, tutambulanga ku dduniya nga weyagala yagala, ogenda obuukabuukabu, obawusinga bawusinga, ogenda otomera ono okoona oli, wetwala nti oli wa kitalo nnyo. Lwaki? Innaka lam takhriqa larda, bwe togenda kubotola ttaka tebakulimba. Walan tabulugha aljibala tula, wadde okubeera nti wenka n'ensozi obuwanvu, neva n'akamunaka eddagala. Nolwekyo tewali nidi yonna ya kutambula nga weyagala yagala ku dduniya, weyagalira yagalira ku badduba Allah tabaraka wa ta'ala, wewanika wanika. Allahu akbar. Bano ekibabonereza olwaleero muliro gwa Allah azza wa jalla mulimu ensonga eyo. Wabima kuntum tamrahuun, n'okweyagala yagala kumwe yagala yagala ku dduniya nga mutambula mwenna mwenna temumanyi musenzi, bwe muwoza bwe mutyo. Okiwulidde bulungi? Kati olwaleero mu kikombe ko mukirabe. Naam, Allah agamba subhanahu wa ta'ala nti udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha, muyingire emiryango gya jahannama, muyingire mu jahannama, muyingire ekkomera lya Allah azza wa jalla nga muli baakuliberamu obugenderevu n'obugenderevu ebbanga lyonna. Fabisa mathwa almutakabbirin. Allahu akbar, buddo bubi nnyo obw'abantu ba arrogansi. Okiwulidde bulungi? Abaali nga ku dduniya nga beekuza beekuliza ku baddu ba Allah azza wa jalla, beekuliza ku mateeka ga Allah tabaraka wa ta'ala. Okiwulidde? Eyo ni suratu Ghafir aya ya 7-76. Paka kunsavu mukaga. Okuva kunsavu paka kunsavu mukaga. Waqala fil kafara almushrikina almusawina alihatahum birabbil alamin. Ate Allah azza wa jalla na yogera kubashiriku. Okiwulidde bulungi? Abakafiri. Abenkanyankanyanga ebyo. Okiwulidde? Bye basinzanga. Ne babyenkanyankanya n'omulezi w'ebitonde w'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah bogera katya? Agamba nti fakobekebo fiha hum walghawun wajunudu iblisa ajma'un qalu wahum fiha yakhtasimun tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum birabbil alamin fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizul azizur rahim. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Almuhim, naam, Allah bogera kabo ngagamba nti fakubkibu fiha hum wal ghawun. Fakubkibu, overturned, bagenda kubera kuovertaningibwa. Yani ulqiya ba'duhum fawqa ba'din ala wujuhihim, bagenda kasukibwa omu ku omu, bakasukibwa omu ku omu, onagwa ku munne ku nguru, onagwa ku
ati bakasukibwa ne babera nga beetooloola kugamba bagenda bakuba saba okiwulidde bulikukwata bukwasi bwetekasuka bukasi eri Allahu akbar walillahi alhamdu Allahu akbar walillahi alhamdu bagenda kuyingizibwa mu yo jahannama mukomero lya Allah subhanahu wataala bakasukibwayo bukasukibwa hum bo bennyini oba ebintu ebyo bye baasinzanga byo byennyini bibigenda kukasukibwa muliro jahannama walghawun n'abo bonna ababisinzanga abaali nga abajeemu abakubeera mu muliro gwa Allah subhanahu wataala obugenderevu n'obugenderevu si bokka wa junudu ibilisa ajimaun n'amajega iburisu gonna gagenda kasukibwa muki mu muliro gwa Allah tabaraka wataala qalu wahum fiha yakhtasimun bagenda gamba nga bali muliro ogwo bali mukuba mpawa bali mukayana oluyogano lukutte wansi ne waggulu bali mukuwoggana bakayana bokka na bokka bye baasinzanga bino nabo bennyini ababisinzanga bagenda gamba batya bano ababisinzanga tallahi in kunna lafi dalalin mubin tulayira Allah tabaraka wataala tewerabira nti obwekitiibwa Allah tabaraka wataala tumulayira nga tukozesa ennyukuta ssatu tulayira amannya ga Allah azza wajal naam oba ebitendo bye nga tukozesa ennyukuta ssatu ze bayita hurufu lkasami ennyukuta z'okulayira omuli alwaawu nga bona agamba nti wallahi omuli alba nga bona agamba nti billahi omuli atta nga bona agamba nti tallahi nga ono bwe kizze mu aya eno ey'ekitiibwa Allah agamba tabaraka wataala nti bagenda gamba nga bali mukayana eyo tallahi in kunna lafi dalalin mubin tulayira Allah tabaraka wataala mu butuufu tetwali okujjako twali mububuze obutagambika twali mububuze obw'olwatu twali mububuze obw'olulwango idh nusawikum birabbil alamin bakayana kati nebibasinzanga bwetwabenkanyankanya omulezi w'ebitonde mmwe ate nga temulina rayiti yonna yakusinzibwa oba twali kuki naye ng'ebyo byonna ebyokwejjusa ebyo byonna ebyokulumagana ebyo byonna byonna ebyakyekola effujjo munaka abadan nga wallahi tebigenda kubagasa n'akamu n'akeddagala suratu shuara 9:4 paka 9:8 maasokaawo okweyongerayo awo maasaawo kugamba ayaati ezo zonna baddu ba Allah tabaraka wataala oluusi ezimu tezimalaayo naye genda gwe wennyininyini okebere obeere nga weetegereza kiki owekitiibwa Allah tabaraka wataala kyagamba Allahu akbar Allahu akbar naam waqala fi haqi lmukazibiina biyaumi ddiin ate Allah azza wajalla n'ayogera ku bana abalimbisa olunaku lw'enkomerero n'aboogerako oba n'ayogera ku bo ng'agamba atya agamba Allah tabaraka wataala nti bal kazzabu bisaa balimba nnyo baalimbisa olunaku lw'enkomerero baalimbisa essaawa jukira nti min asmai hatha lyaum mumannya g'olunaku olwo assaa mwe muli erinnya eriyitibwa assaa nga Allah tabaraka wataala bw'alyogedde wano era nga bwe yagamba nti kotarabati ssaa okiwulidde bulungi ekiyama kisembedde kituuse nolwekyo assaa almuraadu biha alyaumu alakhir okiwulidde bulungi essaawa wano linnya mu mannya ga akhira kakati ekigendererwamu nga ye akhira Allah tabaraka wataala gyeyagamba agamba nti bal kazzabu bisaa wabula baalimbisa ekiki okiwulidde mu kifo ky'okukkiriza Allah tabaraka wataala bo baasalawo ate kulimbisa lunaku lwa nkomerero baasalawo kulimbisa lunaku lwa nkomerero Allah agamba azza wajalla nti wa atadna liman kazzaba bisaati saira nategekera naam nateekerateekera buli yenna alimbisa olunaku lw'enkomerero wallahi muliro sair muliro gwa Allah tabaraka wataala Allahu akbar Allah gwe yategekera buli yenna alimbisa olunaku lw'enkomerero suratu lfurqan aya ya namba 11 agamba Allah azza wajalla ow'ekitiibwa mu aya endala nti wa intajab faajabun qawluhum kati nno gw'oba okyewuunya ate ekigambo kyabwe ky'oba osinga okwewuunya okiwulidde bulungi kye bagamba batya aiza kunna turaban ainna lafi khalqin jadid kijja kitya muhammadi otubuulire ebyo naki kakati nawe soko tunuliremu naawe soko kirabe soko kiteeke mu magezi ga bulijjo aa tumaze okufa tufuuse fenda ttaka twavunda nadda naam kakati turafuka nadda ettaka mbw'ate tugenda kuzzibwawo bupya tugenda kutondebwa ate bupya
نعم الله جامبا انت اولئك الذين كفروا بربهم ابن بيبا وكانيا بيبا كفوا ليرو مرزي وابوي وشتي والله تبارك وتعالى واولئك الاغلال في اعناقهم بجينا كوبيرا ننجيجيري نعم بجينا كوبيرا ناغا كوريغو مونسينغو زابوي نغاسي بدوا بكالي جدوا واولئك اصحاب النار هم فيها خالدون ابن بيبا بيبا نني مريرو وبابي بانتو مريرو ابجينا كوبيرا مو وبابا كوبيرا مو وبجينا رفنو بجينا رف سورة الرعد اي يا نمبر يا كوتان بارك الله فيكم نعم واجتبا الله تبارك وتعالى ايونجرا ناغامبا مؤيان دارا انت مأواهم جهنم وبدوبوا ابوه باليوا اباشركو باليوا اباكافو باليوا ابالين بسكتبوشا الله تبارك وتعالى باليوا اباغتكو الله عز وجل نبي دارا ابين كان يانكانيو واجتبا الله تبارك وتعالى نبي انتوبي دارا ابالين بسرنكو الوين كوميريرو نعم الله عز وجل أبوغي ركونغا غامباتيا مأواهم جهنم وبدوبوا أبوه مريد جهنم نا غامبا كلما خبت بلوى قولي بيرانغو غورا بلوى قولي بيرانغو غوكيندزا كبوكامبو بلوى قولي بيرانغو غوككنا ومدوغوا الله تبارك وتعالى الله غامبا عز وجل زدناهم سعيرا نغانغوانغي رمو أكوچيا الله أكبر ngangongera mu kuocha ngagudabupia subhanallah allah gamba subhanahu wa ta'ala luachi dhalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina eyono yembera yempera yabwe luachi olokubanga bawakanya mazimada dubo bawakanya amateka gange amateka ga allah tabaraka wa ta'ala bano baga wakanya yensoga luachi batuse mumbere fanagana ko bwetiyo الله جاب عز وجل وقالوا أإذا كنا عظاما وترابا ورفاتا نعم بجد جامبا وبابا جامبا بكافير بارين أكو الدنيا جابا جامبا وشودي دبلونج تباكوا ماكو وكان يبو وكان يمتلك جا الله عز وجل وابلا نوكو شالينجينغا باشالينجينغا عنكسيبو وشودي دبلونج جابا جامبا باتيا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا ngabaga matideka nawe kakati kwetulifuke ngumba gumba wachulide bulunji ngatufuse magumba goka warufatan netufuka mwevu netufuka mwetaka netufuka mwekugamba kugamba nakadi okwata buoti nomerengula wachulide bulunji nebufuka mubuunga tufuse bwetu tiyo a inna la mab'uthuna khalqan jadida oyagala gamba ti nga tuzibwawo nga tuli batonde bapya nga kugamba tuddawo bupya suratul isra chenda musanvu chenda munana ebyo nno bi challenges ebyekisiru bye ba challenginga ngana bya mateka ga Allah tabaraka wa taala bye ba challenginga ngana bya babakaba Allah azza wa jalla bye ba challenginga ngana byo baduat abakowoze ababulire kitufu ne babaletira ebintu ngebyo osoulide bulungi nebyo kwekwasa kwasa species ebitaliimu ebitali bya makuru nakamuna keddagala ebyo wallahi byo nabigenda kubabonerezesa mu mudyo gwa Allah tabaraka wa taala Allahu akbar tusaba Allah azza wa jalla atutasomulire ogwe tusaba Allah azza wa jalla atutasomulire ogwe atuyingize janaye yekitibwa bakadde bafebonna tusaba Allah azza wa jalla abakiriza mubo abatase omuliro gwe abayingize jana ekitibwa bama shekhe bafebo na bafa abagenda okulide okuvira ddala ku mirembe gyedda nedda okulide okutuuka olwaleero bama shekhe bafa bafa mu mbeere z'enjawulo tusaba Allah azza wa jalla abatase omuliro gwe abayingize jana ekitibwa abaana bafe bakyala bafe mikwano gyaffe abasiraamu bonna tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abataso muliro gwe abayingize jenaye yechitibwa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa katharallahu min amsalikum subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.